Mbagala nnyo era gye musinzira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan lifestyle. Namba ziri wansi ojja kubeera ng'ojjanjabwa obulwadde bwa houses pressure, sukaali amannya agali bibuka n'abasajja nkusajja ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lya abo n'obwabwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati waliwo omwana myaka 5 yageze maaso n'okubeera nga attibwa oluvannyuma lw'abazadde be okulemererwa okusasula akasente abaamuwamba ke baasaba. Kati ono yaziikiddwa Namaliri eyo e Kasawo mu district ye Mukono. Munnange ono nga ye Hope Binzika baagenda maaso n'okubeera nga bamuwamba. Kati mu kumuwamba ne bakubira bazadde bo okuli Vincent Kikonge ne nnyina Baiga Mwayabu babasaba obukadde 2,600 nga tebazirina. Mu nnambiro beekuŋŋaanyaamu akakadde kamu ne bakabasindikira ne basigala nga babanja kamu 6. Baabagamba mufube okulaba nga balansi mumunoonya obutasukka nnaku 3. Bwababula akaana kammwe tugenda kukatta. Munnange basigadde kusamba nsiko nga banoonya omwana, banoonya ki, naye still bali eri ennaku kasita zaggwayo. Bwe batyo omwana ne bamutta era ne bamuleeta ne bamusuula mu ttooyi ya muliraanwa. Oluvannyuma lwa wiiki emu n'ekitundu bano basobodde okubeera nga bagwa ku mulambo gw'omwana oyo era nga kituufu yattibwa. Kibi nnyo, kibi ddala. Olw'ekyo munnange ekyatuuseewo saidize eyo omwana omuto atalina musango, atamanyi bigenda maaso mu ggwanga ng'olwokuba ayagala akasente bukadde 2,600 n'omalawo obulamu bwe. Tomanyi mmeka ze badde baakamumalirako obula gw'otunuulidde ekyo ekyakasente akatono ennyo. Kale sometimes abantu bakola ebyo ebintu okulimya bannaabwe naye nga nabo ababikola oyinza omusanga taata nga gyali ayinayo abaana, ayina omukyala amugamba muneekulikayo. Naye nga ggwe owulira obulumi ng'omwana wo omulaba alwadde bulwazi, omwana wo akaaba, n'omulala obulumi bwe bwekubisaamu emirundi 10 ng'okutta omwana we n'omutta. Bibi nnyo. Kati kyamaanyi wasaidizeeyo agaze maaso n'okubeera ng'awanjagira gavumenti n'abasaba nti ekiwamba baana kizeemu kisituse buto era n'abasaba okusobola okubeera nga mubataasa, mubayambe, mubawe obukuumi kossa n'okunoonyereza kwabo abakola emize egifaananako bwe kityo. Byebyo nze Sigawa Murishidi. Mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan lifestyle. Amannya nze Sigawa Murishidi. Kati waliwo munnange omwami yageze maaso n'okubeera nga attibwa lwa lutalo lwa parking. Ono nga ye Muhammad Kigundu myaka 58 nga bamukazaako erya luswa. Waliwo parking ku muzikiti ogwa Masjid Aswali gusangibwa saidi zeyo Kisambi, ku kyalo Kisambi mu Katabi Town Council. Ono yabadde n'akatabo ka lisiiti aka parking. Banne nga bawakana bagamba naffe ssebo fa bayina okuvunaanyizibwa ku yo parking so sigwe. Kati zabadde ziwera ssaawa 2 olutalo ne lusituka. Kubakoze olutalo ku mwami ono kwabaddeko Musa ne kubeerako Ukasa ne Gaddafi. Kati omu kubabaddewo ng'ono ye Umar Wanja agamba nti zadde ssaawa 2 ez'ekiro abavubuka nga bakulembeddwamu Ashraf munnange bageze maaso n'okubeera nga balumba ono ne bamugamba Osaga tuyina okusoloza parking ebirabira byonna by'olimu oli mu bibyo. Yabagambye temuyina buyinza, nze ayina obuvunaanyizibwa ku kifo kineeno. Wano batandikiddewo okulwanagana naye era mu kulwanagana naye kwe kuyita omukuumi. Omukuumi we yazze naye bamukutte akabadiya era n'agonda n'agwa wansi olwo ne bakkakkana ku Muhammad Kigundu ne batandika okumukuba.
Mukumukuba ayabesuba tuddeko nasobola okubeera ng'adduka era mu bamutaasizza ono wuma Luwanji yamutaasizza okakkananga amututtaawo ku poliisi n'akulawo statement kwabo abaamukubye oluvannyuma ne bamutwala mu ddwaliro gye yageze maaso n'okubeera nga afiira. So kibi nnyo kibi ddala okubeera ng'okuba omuntu olw'omulimu ogwo. Kati masijidi eno emanyikiddwa nga aswali munnange erina essomero erina n'omuzikiti. Ettaka lino liriko essomero n'omuzikiti. Kati ekiro bwe buziba ng'abaana tebasoma efuuka parking. Kati baneeno bwe badde bakaanira bagamba sigwa ino sorozaawo toyina buvunaanyizibwa toyina na buyinza kusorozaawo yagamba nzaateekeddwa okusorozaawo. Musajja wattu abadde akuliridde myaka 5-8 ne bano bamujje mu bulamu bw'ensi. Byebyo nze sigaba mu Rashidi.